Omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform, Alex Wise wa Mufumbiro, yalumbiddwa olunaku olw'eggulo ttiimu ya Honorable Mafayas Mpuuga nga bano nno bamulanga gwakuvuula Honorable Mafayas Mpuuga. Bano baagudde ku wagambibwa okuba nti ye mulongo wa Alex Mufumbiro era nga bano omwami ono afaanana nnyo Alex. Baadde balowooza nti Alex Mufumbiro kwe kutuusa obubaka bwabwe obw'okumulabula yeesonyiwe Honorable Mafayas Mpuuga. Bano balabikiddwako ku makooti kw'ossa ne zigomesi engoye ez'ekitiibwa era wano mu Bwakabaka eziweweerwa ddala ekitiibwa munnange baweebudde ekitiibwa ky'Obwakabaka era nga bano babadde baddabula ng'emmengo ewaabadde enteekateeka za Right Honorable Speaker Annette Anita Among'o kw'ossa ne Honorable Mafayas Mpuuga nga bano babadde bulange olunaku olw'eggulo nga bazze okuwagira enteekateeka ya Ssaabasajja Muwenda Mutebi era enteekateeka egenda maaso ey'emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka nga gano gakubeerayo Sunday eno. Bano balabiddwako era nga ekyebuuzibwa Mafayas Mpuuga era ng'ono Mafayas Mpuuga twamanyikiddwa nnyo ng'avutiriza ku nsonga y'empisa ne twebuuza bwe babanga babe batambula nabo bamulemye okukwasa empisa olwa n'azikwasa balala munnange byebyo byabadde sayidi eyo naye nga weebale bwonna eyeekumi gye tujja. Ono katwa manyage kato. Ono muzina tutulimba keko. Ono muzina keko. Ono katwa manyage kato.